Man, this is home. Wano waka mpulira bulungi. Family yange yo nawe eri. Chechisinge okudala okulaga nti life egenda beera nnungi. Mva mu America era gye mpangalira. It's been about 4 years. It's so kira dala. Yes, collaborations nyina nyingi. Naye sigenda ku mentioning amanya nyizo gamba mbu ngenda collaborating anono nga we've been talking shit naye nga agenda kundi disappointing ngakusegera. So yeah, I'll not really sija ku lining amanya naye nga ye collaborations bwezi atenga abantu abali major recognize. In other words, ofananye ko ne gravity yavuddeyo nayomba nti abayimbi be Uganda bamutebaagaliza engeri gyokiresemu kuba ugambye oyinza okubeena gwotegese ngaate ayinza okuyimba. Yeah, I've dealt with this shit before. Ekirungi yenza omuntu ayigira mu nsobi zange kyovulabira kyenkugambye wali emabega nti sowa ku mentioning amanya naye nga webali era bandaba okisegera naye nga yeah. Mitima mibi. Mitima si mibi. It's just that chaka babela misguided or something like that. Okisegera obane babelanga balina programs ezaabwe ezisinga okubeera nti zigenda kusinga ko kugwe kyo badde togese nabo okisegera. Which is not really techimpisa omukwakatinga saha yesimbyewo ku bwawuma. Byebimu ku byendeese. Byolese byebikulese. Byebimu ku byendeese nze gardens ze omukono nguteekeko mu buntu. Hmm. Yeah. Era wekyo nkimaliza nga nzirayo. Ozze kulaba akakoluka saha tebakabba. Ye nkutidde. Oli registered mu wuma. Byona bigenda kugwa. Bigenda kugwa. Yeah. So, nenga, yeah, just tuina team, tuina security emala obulungi. So yeah, naye ate nga si ya fujo. We're not inciting violence or whatever such stuff, you know. Yeah. So akalutuji akakuuma. Kalulu kano mulimu abantu basatu, Lord Beat em omumanyi. Simumanyi muganda wange bulungi ebibuzo bya politics eyo tusooke tuveeyo tudde ku byange nganze muyimbi muno oli muyimbi munda oli muyimbi muna era kasaawe yayimba emyaka 10 emabeka naye wabanga waali kye kisinga obukulu. Okay. You know, yeah. So okomyewo ku ground oyina n'oluyimba ne wizo kati kolabo kyeziddako olinawo z'otegeseewo